you are very smart. Lunaku lukuru lwalero lwa State of the Nation address. Naye banaffe bali very smart. Banaba bali basoti bali very smart. Tuwulire ensonga nga bweri eyo muli kuki mwagala boogere kuki temugamba omugana mwamba. Okay, neyanziza neyanze ge SPD Jennifer Fulufiga no mulabe wa Sol TV mwasuze mutya. SPD inze sigenda kugira bingi ekisoka njagala president akunge ku bantu be abayunura kubanga twakolanga story wanu wetu yimiridde bridge eno nga babye mu Calvert eri wansi ne kamo wansi kati wetugira tugenda mu mwaka gumu nga tebanagikola moto kaziyitira eri waguru ka ate nguba nga yatonya kagudo like alternative road gye baatekawo baatekamu maramu nga teri tukangana na mutintu buli nkuba lwetonya bwete motoka ziseerera buseerezi. So n'abadde wano mu bitundu bya customs jo natutukako wano ne tusanga embeera si nnungi kubanga buli lunaku lwakatale motoka ziba nyinki jamu ebeera wali nga nyinki nyonyonyonyo ne tugemba katukoleko kusonga gino kubanga ndoza abaali bagenze kwebaka luno olutindo lwagwamu omwaka oguwedde ndoza twali mu mwezi nga gwokuna lumaze omwaka mulamba nga tebanatekawo Calvert ze baali babye ambade njagala baalagako eri wansi ekinye kiriwo naye netiwaka netutawanyamu eri wansi kubanga waliwo like fit nga kinana kuva wano ku luguudo kuka wansi. So abantu obalabira ddala bayitira wano abali ku bigere piki tesobola yitawo ne gaali abegaali ne piki ne motoka abayitira eri ku alternative road abantu abali ku bigere bayitira wano wansi nga kintu kya bulabe nnyo kubanga batugambyeko singa enkuba etonyamu bwetu tebasobola kukirirawo na wano ne basomoka kino ekinya ne bagenda side yeri. Abayunura baali bawadde luno oluti nga baluwadde contractor naye ndowooza contractor sente ze baamuwa zaali ntono n'addukawo ebintu byonna ebyali wano SPD baabijjawo waaliwo motoka baali baleese Calvert empya zonna bazijjawo tewali wadde n'ekintu n'ekimu ekiragira ddala bagenda kutandika guno omulimu batekewo olutindo business zitambule bulungi. Luno olutindo olugatta tugambe lugatta Uganda ne DRC kubanga singa n'oluli lwe baatekawo alternative road akatindo akaliko singa kamenyeka bwe kati siba kitegeeza motoka eziva Kampala eziva Kabale eziva wa zona zigenda parkinga mu tawuni ya Bwera nga tezisobola kusomoka wano azigende mu tawuni ya custom wali ku boda Dennis crossing zigende mu DRC. So abayunura tetumanyi kibaliko kubanga omwaka guwedde government tetumanyi kyeriko omwaka guwedde olutindo tebanalulowoozaako. So tumanyi oba banaalukola oba bagenda sigala ku katindo kali aka alternative road akabaali baataddewo. SPD ngenda tambulamu katono mbalageko ku kinya ekyasigalawo wano almost omwaka mulamba nga tebanateekawo Calvert empya kuyambako abantu kusomoka wano kugenda mugundi kukola bizinesi ezizaabwe ku side ya DRC. Kubanga kuyita wano abantu baabwe abaana b'essomero obalaba awe bayitira kuva ku side ya customs kugenda ku masomero mu bitundu bya Mbondwe wano mu tawuni ya Bwera kino ekinya twabalagako nga kikyali kitono naye essaawa zino wetogerera kiwampu nyo ziri nga fiti kinana ndoza SPD mukiraba bulungi nange sisobola kusukawo wano kubanga chinya kiwampu the moment okolamu akasobi katono bakujayo nga wafudde. So abantu bayitirawo ne bakirira wano ne basomokawo then ni bayambuka wano ne bajoininga mu tawuni ya Mbondwe naddala wayitirawo abaana b'essomero baba bagenze kusoma wano kye baalagawo baalekawo lino ettaka maramu ekiragira ddala ntino tokkirizibwa kuyisawo motoka oba gaali oba piki waliwo ekinya naye side yeri wawo wapakinze motoka sawa zino bakolerawo emirimu nga egyokukoza motoka piki birala nakyo nga kintu kya bulabi nnyo kubanga buli mazi agava ku piki agayingira mutaka wansi. So nawe webapakinga motoka wetogera oyinza kusanga motoka nga yaguddemu ettaka lyabumpulukuse motoka zaaguddemu. So yeyo embeera ere wano SPD ku lutindo lwa Mbondwe lukonekitinga Uganda ne DRC naye tetumanye UNRA
bonga bonga kitongole kya government bali na plan kikuza oluno rutindo deni abantu ne motoka batandike kuita obulungi so yeyembera over to SPD.